Weewaawo, atenderezebwe agulumizibwe Oduna Namugereka Kiwa Mirembe, amawanga gonna gamusinze nga muwangire bwago era nga ye bwe yagamba. Kaakati njagala tuwulirize obubaka buno, njagala obuwulirize ate obuggyemu ekyokuyiga, kuba obubaka buno buyinza okuba nga mweso gwo, nga mweso, naye ng'omweso guno gusobola okuviirako ebirungi ate era gusobola okukusiba. Omanya ddi nti mbadde nina bye mmanyi, mbadde nina bye ngoberera, naye waliwo ekintu ekimmanja kye kino. Era omanya ddi nti ndiko ebbanja, omanya ddi nti oliko ennambiko ya lubaale era jjajja wa kubanja. Ebiseera ebisinga osobola okumanya nti jjajja wa kubanja, naye omanya ddi ddi lw'otegeera nti lino bbanja, era ekitundu ekimmanya mu bbanja lyange lubaale wange kye kino, okimanya ddi? Obubaka buno buwulirize kuba bulimu ekyokuyiga osinza okukiyigamu. Ogambye nti wabadde otambula ndowooza ng'ova wa mukwano gwo oddayo waka. Mu kkubo ng'ogenda n'osanga entaana nga nnyingi oba ebinnya by'entaana nga bingi, naye ng'ebinnya ebyo bitindiddwako obuti, bitaddeko obuti kungulu byonna, n'obiyitamuko wakati, n'obiyitamu mpola mpola naye ng'oli n'omwana wo, wabadde oli n'omwana wo nga mutambula omuto. Kakati ne mwegendereza aleme okugwa mu kinnya oba okugwa mu binnya ebyo bigwamu. Wabaddewo omukyala ng'asibye gomesi, gomesi ekoma mu mabeere. Kakati ate ne wabaawo n'abaana babiri, omwana omulenzi n'omuwala. Omuwala yadde ayambadde sikaati nga nzirugavu, bulawuzi ng'ate njeru. Kyokka ye omulenzi yadde ayambadde ebiddugavu yenna. Wabwe tebwogambye. Kakati bwavudde awo ndowooza n'otambula ng'oyise mu binnya ebyo biyiseeko mpola mpola. Baka omuwala ono baka bamutumye, baka w'otambudde ndowooza ng'ogenda n'otuuka n'oyimiriza bodaboda oba entambula ekutwala bodaboda ekutwale, naye bodaboda ndowooza nga teziyimirira. Wala waliwo abagiyimiriza abadde ku kkubo ebbali ebbali abeeyimiriddewo abantu b'otannyonnyodde, naye babaddewo abantu abandi bagiyimiriza. Bwe bagiyimiriza n'olaba omuntu agiriko ng'alabika mulalu, ndowooza olaba ng'omulalu, n'ogamba nze tajja kuntwala, k'atwale omwana wange. Naawe omwana wo n'atwala omwana wo, n'omuwa omwana wo n'amutwala, naye nga alabika amutwala ku kinnansana, ku ky'ekabumbi ndowooza ennansana nga gy'amutwala. Kaakati ggwe ate n'oyimiriza endala naye nga teziyimira, tezikutwala. Kakati n'oyagala oyimirize takisi, ndowooza takisi eba ekutwala, naye takisi zonna obwedda nazo tezikola ki, tezikutwala. Kyokka naye mabega waliwo ezivaayo mabega wo zikubyemu amataala. Olina weeyogeredde ku lyato nti wabaddewo eryato, wabaddewo omusajja eyazze n'eryato ndowooza eryato nga limyufu ndowooza, n'apaakinga awadde nga gundi ya train, n'aggyako emigugu gye n'atambula n'agenda. Eryato yalireseewo naye nga w'apaakinze walinga oluguudo lwa train, oluguudo lw'eggaali y'omukka yali apaakinze ndowooza. Kaakati obubaka no buwulirize, bulimu ennyingo nnyingiko, njagala tutemeeteme mpola mpola ate osobola ozitegeera. Ebiseera ebisinga bintu bye tutera okunnyonnyola tutera obiraba ate ng'obubaka bwo bwe byogera. Kaakati ogambye ekkubo lye wadde ovaamu ng'otambula ng'ova wa mukwano gwo ogenda. Ekitundu ky'ekkubo kitundu kye kitundu kya nsi. Ekitundu ky'ekkubo kitematema ebitundu nga bibiri. Ekisooka, ekitundu eky'ekkubo kitundu kya nsi, obulamu obw'ensi bw'oyitamu bw'otambuliramu kye kitundu eky'ekkubo, ekkubo kye litegeeza. Kyokka ekkubo ery'ettaka litegeeza kitundu eky'ewaka ekyewammwe kye balitegeeza. Kyokka ekkubo erya kkoolaasi litegeeza kitundu kya Kabaka. Ekkubo erya kkoolaasi bye bitundu ky'ekkubo bwe kityo bwe kiba kitambula era bwe kibeera. Naye nga mutambula mu kkubo, ekkubo eryo mwabaddemu lyadde kkubo lya Kabaka, kubanga mwasanze ebinnya tuziyite entaana nga nnyingi naye nga zitindiddwako obuti. Ekitundu kyonna eky'entaana kitundu kya nnyanga. Ekitundu ky'ennyanga kitundu kya Kabaka. Oyo Kabaka aba ali mu bwa Ssebunnya. Ekitundu kya Walumbe kyakubanyiza mu bwa Ssebunnya, kitundu kya Walumbe. Ekyo nno kikkira ddala mu kitundu eky'Engeye mwatula ekitundu ekya Ssebunnya, kitundu kya Busungu, kye kitundu kyakubangizaamu ebinnya ebyo. Naye mulimu ennyingo ey'okubiri ate mu binnya omwo ekubanjaamu. Obuti buno obuzimbiddwa kungulu oba obubikkiddwa kungulu obuteereddwako obuti obwo lutindo. Ekitundu ekitundu kya Kitinda, oyo naye kabaka, ekitundu eky'Essese, oyo nno Ssekabaka Kitinda oba ayitibwa Wannema. Ekitundu ekyo eky'Essese kyekitundu obuti buno obutindiddwa ku ngulu obutindiddwa, kyokka ate ekitundu kya kutandaaza, ate era kyatuleera okutandaaza oba okubikka, kivamu era okubikka. Kabaka aba akubanja ekitundu ky'okuttaanya ennyanga ezo ozibikke, ozittaanye, obeere nga ojjawo ekitundu kya Ssebunnya. Ntegese bulungi ndowooza. Kakati ate mulimu ekitundu ekirala ekiriwo ekikubanja, kyekyobwa Nnaalongo. Omukyalo ono eyeesibye gomesi ng'ekoma mu mabeere, omukyalo oyo Nnaalongo. Naye Nnaalongo oyo y'ani? Alaka Nnaalongo abadde ateekateeka oba bateekateekera baana oba byakulya oba kiki. Maama oyo maama Nabuzaana. Buli lw'olaba ensonga za maama Nabuzaana n'omusanga mu nsonga zo mu birooto byo, sooka okakkane bulungi, okakkane olowooze, wekkakkanye, weebuulirire. Ensonga ezo ziba za butonzi, ensonga ezo ziba zoogera ku butonzi. Lubaalewo aba wa lubereberye maama Nabuzaana ng'atambudde, kuba yo ssenga omusengesi w'ensonga. Oyo ssenga gwe musambu ogulera, gwe musambu ogutuwa ekyokulya, gwe musambu ogukola amaka, gwe musambu ogukuwa obufumbo ne butebenkera, gwe musambu ogusobola okutereereza obulamu bwo, era kuwa ekyokulya n'ekyokunywa n'okutereereza. Bwe kikulema ekyo okukola nga kibadde kigaanye, ebiseera ebisinga obungi osobola okulemerwa okukola ekitundu ekitundu kya lubaale nekikulema okukola. Kakati ekitundu maama Nabuzaana, abaana bano ababiri be baani? Omulenzi n'omuwala. Kyokka oli omukyala kitundu kya maama Nabuzaana, kyokka ate era kitundu kyejjajjaawo, ate era ekyomuzimu ekyejjajjaawo. Ogwo muzimu gunannyini nsonga ogwagala okukwambaza ekitundu ekikubanja, kitundu kya waggulu. Wansi ayambadde olugoye mpaka ku bigere, kyokka waggulu asibye akumye mu mabeere, tasibye waggulu. Ekyo kitundu kyakya waggulu ekikubanja. Ekya waggulu bwe butonzi, kyekitundu ekikubanja ye maama oyo gw'olabye. Kyokka ate mulimu ekitundu ekirala ekikubanja, abaana ababiri bano, ono ayambadde ekiddugavu n'ono ayambadde sikaati nga njeru nga nzirugavu n'olugoye nga lweru waggulu bulawuzi. Kitegeeza ki? Abaana babiri abo be baana ababiri ggwe ne mwannyoko mu kika kyewammwe, mu famire yewammwe mulina waliwo abaana babiri abalonde. Asooka ye ggwe, ye mwana omuwala oli ayambadde ebitundu bibiri, ayambadde ekitundu ekya wansi ekiddugavu, kitundu kya kabaka, n'ayambala ekitundu ekya waggulu ayambala ekitundu ekya wansi ekisooka waggulu, ayambadde sikaati nzirugavu, ekitundu kya kabaka, kuba kabaka ye bbaffe. Oli mwana muwala, musamba gwakuwasa mu kitundu ekyo. Kyokka ekitundu kino ekya waggulu ekyeru kitundu kitundu eky'obwerufu, ayagala omugye mu kiddugavu omuteeke mu bwerufu, adde mu bwerufu bwe bwa bulamu, kyekitundu kyakubanje. Kyokka oli ayambadde lugoye luddugavu yenna mwannyoko, bwe buyinza bw'ekika kyammwe nti busaanikiddwa, bubuutikiddwa ekitundu ekya kabaka, bubuutikiddwa ekizikiza. Lubaale wammwe abuutikiddwa ekizikiza. Omwana omulenzi ayimirira mu tundu mu buyinza bwa kika kyammwe bw'ayimiriramu. Lubaale wammwe abuutikiddwa ekitundu kya kabaka, ye mwana oli omulenzi ayambadde ekitundu ekiddugavu yenna. Tegese bulungi, ntegera bulungi. Lubaale wammwe obubaka bwo bwe butyo bwe butambula. Wabula we muvudde awo nga mutambula mugenze ku kkubo, olowooza mufune entambula ebongerayo. Entambula ebongerayo kye ki? Era okutambuza kye ki nga mutambula? Ekitundutundu ky'okukola ensonga za lubaale ono si kyangu, kubanga kyakuggyibwako. Ekintu ky'okukola ensonga za lubaale ono si kyangu, wakiwaayo jjajjaawo ayambala ggwe. Jjajjaawo nga takakiddwa yawaayo ekitundu kino, naye lwaki yakiwaayo? Wakisobya. Lubaale ono wamusobya, tugenda kukulaba wamusobya otya, era ajja atya okuba nti akuggyibwako. Bw'oyimiriza entambula ku kkubo, oyimiriza ya bodaboda. Bodaboda kitundu kya mayembe. Bodaboda buyinza bwa mayembe bwe bulina entambula. Bodaboda mayembe, amayembe gatambuza buli musambwa gwonna na buli nnyingo yonna etambuzibwa mayembe, kuba amayembe ge gatumwa. Buli musambwa gutuma mayembe, obuweereza, obukuumi, buli kimu musambwa gutuma mayembe ge galina entambula eyo. Bodaboda yatwala kitundu kya mayembe gw'oyimiriza, naye zikulemye okuyimiriza. Wabula abantu ababadde ebbali abayimiriddewo ne bayimirizaako bodaboda emu. Abantu abali ebbali be baani? Abantu bonna bakwetoolodde bonna mizimu gya kika kyo, mizimu gya bajjajjaabo, egyo egyakola ne gitaakola, emizimu egyo gibanjibwa ne bayimiriza kitundu kya mayembe ne bawaayo oba ggwe ne bakuwa bodaboda eno n'eyimirira bodaboda n'ogamba nti agiriko atamidde kamuwe omwana wange aba atwala n'atwala mwana wo n'omuwa n'amutwala omwana wo ye lubaale. Buli lw'olaba ekitundu kyonna kigamba nti omwana wange oba oyogera kitundu kya lubaale wo, aba lubaale wo ye mwana wo gw'owaddeyo n'omuwa omusajja owa bodaboda omutamiivu. Ekitundu kyambadde ennyingo bbiri. Bodaboda kitundu kya mayembe kyokka ajjidde mu kitundu ekya jjajjaffe Bamweyana, kye kitundu ky'atambuliddemu. Ekitundu kya Bamweyana kyatambuliramu mu kitundu eky'obuyaaye oba kiba kitundu kya busungu, kitundu eky'obutamiivu kitundu kya busungu. Bw'Bamweyana nga musanyufu agira agira ayambala kkanzu abeera mu Bulangira, kitundu kya Bulangira kyatambuliramu, abata mu kitundu kya kubanja, kitundu kya busungu. Ekitundu kyo akikoleramu ddi? Akikoleramu mu nnyingo gy'avvuunukiriramu mu ggye ery'ekyama erya Kabaka ly'akozesa mu kitundu ekya Walumbe. Eri Bamweyana ekitundu ky'atambuliddemu ky'azze gy'oli n'owaayo omwana wo n'amutwala n'ogamba nze nja kufuna endala ŋŋende. Kyokka bw'oyimiriza bodaboda olabika tufunye bodaboda ndala bw'oyimirizza kyokka ye agenze naye n'ogamba abadde amuteeka ku siteegi ku ky'e Kabumbi kye ki? Ensonga zino zaagala zibumbirira. Ensonga za lubaale zino za kubumbirira, za kutungirira. Ensonga zo mpanvu naye za kubumbirira mpola mpola okutuuka ozimaliriza, okutuuka oziggusa. Ojja zibumbirira mpola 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 mpola, si za mangu mangu, si za kupapirwako, za kusoma, za kutegeera, za kwekkenneenya. Kye kitundu ky'oku siteegi ey'e Kabumbi gye bali batwala omwana okumuteeka, obadde omanyi nti bamutwala obubaka bw'okusinziira bubadde ogamba nga bamutwala. Wabula mulimu ekitundu ky'olabye ky'olabye omusajja mugezi nga oli ku nnyanja ndowooza aba ku mwalo, omusajja n'ajja n'eryato nga era lyeru limyufu nga liriko emigugu gye n'alipaakinga. Bw'apaakinze olabye nga ggaali ya mukka, nga luguudo ggaali ya mukka n'atikkula emigugu gye n'atambula ye n'agenda. Ekitundu ekitundu kya Jjaffe Kiwanuka, Kiwanuka musajja musese, kyokka Kiwanuka musirikale wa Kabaka, kyokka Kiwanuka ye musirikale akuuma ensi eno, olukalu n'amazzi y'akuumako, kyokka bw'abeera e Ssese abeera mulongo. Kyokka ate asobola okubeera era ng'omusirikale, omulabidde mu kitundu kya busirikale, y'awanika ate era y'awanula. Y'ayinza okuwanula emigugu gyo egya jjajjaawo, obugagga bwo n'obulamu bwo na buli kimu kyonna ky'olina okufuna mu nsi muno. Yalina okukikuwanulira kyokka yabikutwalako. Ekitundu ekyajjiddemu eryato ye Lubaale. Eryato Lubaale lyatambuliddemu kyokka era eryato lyajjiddemu nga Lubaale ntambula ye nga ali mu kitundu eky'Obusese oyo ekiwanuka kyokka emigugu gyazzeemu n'agitwala eryato nga eryato Lubaale aggyemu emigugu egirimu bye byenfuna bwe bulamu bwo bwe bugagga ly'ezzadde eddungi eby'ekika kyo. Ebyewammwe jjajja bwe baakola Kiwanuka n'abitwala, aggya emigugu gye n'agitwala era tunalireka awo. Kitegeeza nti bw'oba olina lubaale ng'obadde omusamira, oba ewammwe waliyo essabo nga musamira, oba ewammwe nga muli mu kukola lubaale nga mwamukola, lubaale oyo waali naye talina buyinza, waali nti tasobola kukola, waali kubanga mwamusobya. Lubaale oyo obuyinza bwa lubaale Kiwanuka n'abuwanika. Kiwanuka y'awanika ate era y'awanula. Buli musambwa gwonna gusobola gulina gulina ennyingo yaagwo mwe gwatulira. Emisambwa gyonna gisobola okukola Mukasa n'akuwa ani n'akuwa naye Kiwanuka y'akuwanulira bye bakuwadde bikutuukeko. Kitegeeza obuyinza obwo n'obusobozi bwonna oba bugagga oba zzadde oba ki oba ebirungi ebyali mu migugu gya lubaale wammwe yalina obbawa, lubaale we okugabirira Kiwanuka y'abiwanika. Kiwanuka n'awanika ekitundu ekyo. Kye kitundu ky'akutte emigugu egyo n'agijja mu lyato n'agitwala, obuyinza yabutwala. Kiwanuka ye musirikale atumwa. Buli nnyingo yonna y'atumwa gwe batuma. Tegedde okubanja ebika byaffe y'avunaanyizibwa, alina omulimu oguvunanyizibwa ebika byaffe. Kyokka apaakinze eryato ku kitundu kye yakipaakinzeemu, apaakinze ku lyato ku luguudo olw'eggaali y'omukka. Bw'olabye nga oluguudo lw'eggaali y'omukka kitundu kya Kitinda kyokka ate kitundu kya Mayembe, oyinza okugamba otyo, kyokka era kitundu kya Kabaka. Ebintu bisatu byonna byatulira mu luguudo lw'eggaali y'omukka. Ekisooka, Oluguudo lw'eggaali y'omukka kitundu kya Kitinda, batinda lutindire okuluyimirizaawo, bayunga luyunge, kitundu kya myaliiro. Buli lw'olaba ekintu ekimu ku kirala ng'ayagala takigatte, egyo giba myaliiro gya lubaale, emyaliiro gya Kabaka. Buli myaliiro egiyitibwa emyaliiro kitundu kya Kabaka. Tegese bulungi nnyo ebitundu ebyo Kabaka aba akubanya mu kitundu eky'emyaliiro, eryato we liraze. Kabonero kano kalina ka vidiyo ka edit ke bakuzannyira ne bagamba nti ogenda mmala kukola myaliiriro egyo. Lubaale we ayimiridde ku myaliiro kw'atudde, atudde ku myaliiro kye kitundu ky'eggaali y'omukka, olugaali y'omukka oluguudo gwe bagipaakinze ne bagiteeka awo. Ŋŋambye eryato lino y'ani? Ye Lubaale. Kyokka bapaakinze mu kitundu kya ggaali ya mukka ne balupaakinga awo ne n'alirekawo n'aggyamu emigugu. Bwe buyinza bwa bajjajjabo bwa Lubaale bwe baakolerera n'agitwala n'atambula n'agenda. Lubaale waali ali ku myaliiro. Bw'aba ng'alinnya ku mutwe n'ayogera, ng'alinnya ku mutwe n'alamula, by'alamula bya mpewo. Ne bw'alamula ekintu tekisobola kubaawo. Ne bw'agamba okola ekyo tasobola kukikuwa, aba akusuubiza naye ng'akusuubizza mpewo. Obuyinza bwe yalina okuweeramu Kiwanuka yabutwala. Tegese bulungi nnyo. Bwe buli batambulira nabo n'akola ki? N'agenda nabo. Obubaka bwo ndaba nga bwebwo. Sisuubira nti waliwo kye ndeseeyo kye sikuzzeemu. Bulabika nti bwebwo obubaka bwo. Omusajja ng'atambudde n'agenda n'emigugu gya jjajjaawo n'atambula n'agenda agenda gyo. Obubaka obwo bwetegereze nnyo. Buli nnyingo gye nkoonyeeko ne kyetegeeza bwetegereze nnyo. Ebitundu ebikubanja mu bubaka mu audio eno gye njogedde obitegedde. Bw'oba nga si by'ogoberedde, ne bw'oligenda ku musawo ng'ayogeza emiti, n'ogenda ku musawo nga n'amayinja gamukuŋŋaanirako ne googera, taligenda tereeza lubaale wo. Lubaale wo si wa basawo, lubaale wo wa mbiri, lubaale wo wa kutabaala, lubaale wo wa kutabaala. Jjajjaawo akaga ekitundu kya kubaya, kitundu kya waggulu. Kikyala oli yayambadde olugoye nga waggulu tayambadde ng'ate wansi ayambadde. Kitegedde? Ekyo kitundu kye kikubanja ekya waggulu ekitali kyambale nayo kyambale. Kye kitundu ekikubanja eky'ebinnya biri ekiriko obuti kyagala kukitta, njagala kubikka. Tobikkanga. Kabaka ayagala kumubikka. Kabaka ayagala kukola emyaliiro gye. Akulaze odiyo eno ebadde nnungi nnyo, ebadde ekulaga emyaliiro okuva mu nnyanga ojje ng'okola emyaliiro egyo, emyaliiro egyo, emyaliiro egyo. Kabaka omuzza mu kitundu ekya bulamu. Ye kawala kali akambadde ekiddugavu ate ne kambala n'ekyeru waggulu, omuzze mu bwerufu. Kye kitundu Kabaka ky'akubanja. Weewaawo. Nkakasa nti ontegedde bulungi. Bweza nnyo, bweza ddala.